enako kulwa kubiri olwa wiki wedde nali ndi waka abantu bankubira ne banga bali kumenya mayumba gabwe gali mu barracks ne bweru wa barracks era bwentu nengenda nasanga nga bamenye amayumba nensanga n'omusirikale omunga ye kyachwana wa UPDF ne bamenye nyumba ye musirikale yone mukakanya kubanga yali agala kugenda obolusi kujja mundu kusasira masasi kubanga mukazi we yali akazale nyumba ibajimenye nezikakanya abantu era bwentu nenkubira yali akuliddemu ebikwekweta ebyo commissioner wa human resource Mr. Ematu na mpa appointment tugenda tutula naba kulembeza abalan discussing tuba tuli mu meeting abantu batandika okwekalakasa abantu bakalakasa musaka mu oyo musaka na yinyini musaka na negayirira nenezi nzizi olutala abantu batandika okukola era tuba tufunye tulusirisiza ati wave motoka ye UPDF jat bama sasa mubanga kulika apa sirikali ninga tubamba de uniform bakubamba sasa mubanga nze nalindi wabali nakendo kulaba bajja ba parking ya motoka bajja bampamba bampamba banteka mu motoka bambi ke koti yange ne pi e wange ne bamuwamba ne batutwala yate no bambana akagundi mutwe wakati mutwe ne bantu wala musiye mayi nga sira bajingenda ne bantu uza wansi kutaka awo mukaseera ako ne wajjawo musajja omukadde kadde nebikutia kigundi kiwudu nakinteekako wat wakinteekako nono ne bamuteekako ekiki kati nemba nga sina kyendaba naye nga kirimu ekiwunya ekinsomola amaaso gonna ne kiga kubakba nga kiwunya bubi ne ntandika okuwulira nga nzina nsomoddwa emimiro nga kiki kino nini nebuuza nti bakoledde honale bob nga nabadala balaba bakoledde nzi olwo abantu be bakwata ntegera bulungi nnyo agedde emberi okutunulwamu omuntu oyo yafudde eddembe litwagala kumanya lwaki yagiddwa mu bulamu bw'enseeno so tusaba nsaba akakiiko kano on record kakulokole kunoonyereza kwako ate kapanishinga abo bonna n'okulirira abantu obuwoleddwa baba government ebitongole bya government byakoze eki byatuwebodde eddembe lyabwe nga kwe kuli nange I was traumatized nabadde traumatized mulaba nze nafeese olubanye kino tekimbangako simanyi oba bampadde butwa era ngenda ku mudwaliro okulaba nti nekebeza gedde naye njogedde n'omubaka ku nsonga zaleese mu kakiiko akalwanyira eddembe ly'obuntu era fenga kakiiko tugenda kumulinda tumujjeko statement mu bujjuvu n'abantu abo bonna batubulidde nti bakoseddwa mu bibadde bigenda maaso mu nnaku zino mu constituency ye